King Saha ogutulinai King Saha atabuse avudde mu mbeera lwabeeyita ab'ebitiibwa n'ate nga bakozi ba bikolobero nga tebaagaliza Uganda nga tebaagala bannayuganda nga bannayuganda babba babbe ebyobugagga byabwe babibba ettaka balibba ensimbi bazibba omusolo gwekanamye buli mbeera yonna munnayuganda abonaabona buli ludda amazzi agasuweja gawota nawo ga buseere amasannyalaze ga buseere lenti wa buseere bagamba buli kintu Uganda kya buseere naye ate ng'ensi yaffe nga gafuweke wabula abantu abamu olubatu be beekomeya ebyobugagga by'eggwanga Uganda ati nnalangiridde nti ye ali ne President Kyagulanyi ku luno guno omulundi ogutandise gwakukunga bannayuganda kwekalakaasa kulaba tujja kujja ne Museveni ate mu bukambo obw'ekika ekya waggulu n'abo babaka ba Paalamenti abalondebwa nga bayisa ab'enkyukakyuka n'ate nga bali mu lumeno muluzise nabo essaawa yaabwe etuuse okubagoba okubatwalira ddala bannayuganda bafuna bakulembeze abalimu ensi abakulembeze ababaagala okulembeza abaagala ensi yaabwe abakulembeze abakulaakulanya Uganda yattu era nga entabu weeva kuba embeera eggwanga gitambulamu etamunyumira ate n'okulaba nga abaana ba Nuupu National Platform basibwa obwemage ate agamba naye tagenda kusirika kasitwa eddoboozi lye okulaba okutaasa eggwanga lyaffe baleme munyumiza bunyumiza ng'obuwanguzi butuuse kale katufune King Saha ensonga zinazeyogere ab'ekitiibwa ekitiibwa mwakitta ngaye mtu nyoma wetubanyoma ngaye mtu samwe kitiibwa wetubasamwe kitiibwa naye mtu zalawa respect is respect ab'ekitiibwa ekitiibwa mwakitta ab'ekitiibwa bakulu bannammwe basse ekitiibwa ky'ab'ekitiibwa mubeekutuleko tusigale nga tubayita ab'ekitiibwa bamu beegatteko mwenna tubagatte lumu tugambe nti abavubi abantu abo bajja ne beegonza ng'abantu balamu bye baasoma bye twasoma bongeddeko just budiguli butonotono batiisitiisa abalala naye ky'olina okumanya kiri ekintu kimu tubalaba anze kivumbi yanziba naye kibizi kandi tagenda gifuna nze ndisuwa ndisuwa bangi nnyo wanga weyayo yanziba omujulize nina kabako tugende mu kooti muwangati looya ate mulungi ubagambe nze njogera byasaswamu njaga mukolerako linya ayina erinya erisenya eryange ase okuyingira ggulu nga bwenyingira ggulu obaawa obawa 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 tandikanga gweda ziriko bbiri wezisendaakatakaamenyayo enyumba emu nga bawalaga ntulutandikaekironga bajjamu amafuta nabaganya okuba excited tebannatutandikako emuliraba balese biroole ebiriko kolansi bamutereka ewa nzegenda kuba muntalingera nja kujja amagambe tibannamwe bali kusaba kati batutandiseeko naye mugenda tukola bye tukadiiza ku luguudo olubi tumale okukaddiwa muzikole mwe nga baana bamwe bakuze bo beyagalireko kibi nnyo nga banizimbewo kombo mwevume ku bantu bali batekamanyira kuvuma bana bezimbawo mwabeesimbawo temudda tusaba bulu mwabeesimbawo temudda kutusaba bululu twabeesiga bye mwogedde kale mujje nabyo mubikuleyinge ku vidiyo tugambe ffe tutaala guno omulembe gwa dotcom njagala ogambe tubadde otukiikirira obipuleyinge ne ku vidiyo tubirabe tulina obudde bungi tugenda bawe esawa biri munyeeza kampeyini kampeyininga obubi osala amagezi ngegyotuvaamu omuntu ajaleka emotoka ku kisaawe abo bemupingu bafuna ddiiru bali mu mirimu gyabwe abamu ne bajja mu opositioni nga beefula bakaaba ne bajja ku saidi yaffe ne tubawa kaadi zaffe ne batuuka eyo ne batandika okwambala esaati ezinyirira omusembera nti esembera yojja kunzirugaza mbeera yatuuka mu banyirira batubadda umeme si yaffe lwaki uganda ekwata enzikiza buli muti gwamasanyalaze mutegeeka ettaala gutapinga engoko ku masanyalaze ensi yake mukaana babbi bangi nga mwamulisiza ensi bannange tudipetinga ekintu ekyo buli wali omuti gwamasanyalaze bateekewo ettaala enzikiza nyingi ebyo bemuwulira nti bayingiridde omuntu ne bamutematema bakoze batya abantu kiba kyangu obala bwe bapangira katika gereze zenyenda nakawuka
Oluguudo ina kauka tukulia de patrone eji. Ata wezi bera kosi kalubiriza bukalubiriza bantu. Muna mwaka parto mubere mo. Oli wa gamba sina mutwaro mujye yolo. Ensi je muri muna mukimanyo kwa bugunji. Mulabire kumwete wali sio. Walo chapo kwa kitwaro balinange kitwaro chapo kitwaro nazo. Kwa tazili na kusubira tanzo kuba nazo. Aba traffic kitwaro mujye. Ola bambute ye kangula kangenda Kampala kunona sente bazeso kompo mutwaro. Omutwaro gwafo ko mutwaro ku lugudo uko. Banange tuliambagane. Ekizibu ekirala nga tekiri serious amazi mugaseera national water musera amazi kibi nnyo enyanja eno gye totolodde wa umeme musera amasanyalazi nina mwe mukubiye mwakafaananye kumi ni mugina emitono nga emitwalo kumi tegimala wiiki masanyalazi kikazi getukozesaago ba mp mukola ki naye mwete musasula amazi namasanyalaze oba mwemubba mabbi kubanga ekizibu kisooka wemu ekikuwaffe Gata ba mubba. Bagala nkudu. Ochimanyi. Okebera kusimu nga bakubyeke ebitano. Kingi, tebabi ulira. Bajambi ulira. Bananga babba data. Yonenga babba data. Yogera ku data bananga abantu babba data. Bagala. Ebyembo expired. Kibamba. Sawa mukageze kiroze babba. Babba sawa mukageze. Kibamba bali ndoje ko bya simu kere ku chama laba mesaji. Babba sawa mukageze kiroze wera bati. Kiti we kitiba mwachita. Ngaye mtu nyoma. Demakuri. Mtu banyoma. Ngaye mtu sama kitiba etu basama kitiba. Ngaye mtu zalawa. Respect is respect. Abe kiti wa mwachita. Hey. Abe kiti wa bakulu banamwe basse kiti wa cha abe kiti wa. Mube kutuleko tusigana tubaita abe kiti wa mbegatte ko mwana tubagatte rumu tugamenti abavubi. Owe kiti wa. Abantu abo bajjane begonza nga abantu balamu. Bibasoma betwasoma. Bongede ko just budigule butonotono batisitisa balala na ye cho ino kumanya kile kintu kimu tubalaba anze kibumbi yanzi ba ngi kadi takira gifuna nze mishuwa ndi shuwa banji nyo wanga where are you eh yanzi ba umujulize ninaka bakotu gene mukotu eh nili zomwe muwanga ki loya te murungi Wagamenze njogera bya soswa mu jaga muko lira ko linya ine linye lisenye lya. Aso kuyingira guru nga wenyingira guru oba bwa. Oba bwa oba bwa oba bwa. Ariyo acha fara. Kona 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 kona. Uja udugudwe na kokati utandiganga. Gwe da ziliko mbili. Wazisenda akataka. Uzina wazisenda akataka. Echironga bajja. Oba menyaye nyumba emu nga bala gandu tutandika. Echironga bajja ma mafuta. Nabaganya okuba excited tebanna tutandika ko. Rwakwanda ba mafuta. Lemuli raba balese biyole biliko kola nsi ya mutereke wa. Zengira kuba mundalingira nja kujja magambe tibanne mwe osaba mwe bali kusaba kati ba tutandise ko. Naye mugenda tukolabe tukadiza ku lugudo olubi. Tumalo kadiwa muzikole mwe ngabana mwe bakuze. Bobe yagalileko. Chivinyo Ngaba nizimbe uko mbo mevo meko mbo Mbaba nizimbe uko mbo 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 Mwabe simba ote muda tu sababulu Mwabe simba ote muda kutu sababulu Tuwabe siga Demogende kare mujena vyo Mwabe kule inge kufidio Tugambe fetu tara Kuno mwabe kwa dotikomu Njagalo gambe tu wato tuchikirira Obiplay inge kufidio tuvirabe Tu ino bude bunji Tukira bawe sawa bini mwenye za kampeni. Kampeni ngobubi, usalama kene nge jyotu vahamu. Hei, umutu ajale ke mtu kakuchisawa. Awe mpingu bafuna diru bali mumirimu jawe. Aba mune batia mopposition nga befula waka waka. Nibatia kusaidia fe, natuwa wakadiza fe, nibatu ukeyo, nibata niko kambali sate zinyirila. Umusembe nanti, esembe la uja kuhunzi lugaza. Mbira tuka mubanyirila. Ate mkampeni ya liye. Nga mwaba mtu alayo. Batu bada, batu bada. Kakati kambabuzi. Umewe siya fe. Blache Uganda kwa tenzikiza. Kuli mtu kwa masanyaze mteke kitara. Guta pinge ngoko kumasanyaze. Ense ya ke. Mukanaba bibanji nga mwamulisi zesi. Bandange, tubipeti nge chintu echo. Kuli wadi yo mtu kwa masanyaze. Matekewe tara. Tenzikiza. Kwa nyingi, ebebe muli ya ntipa ingiri do mtu. Leva mutema atema. Bako sebatia. Abantu chiba chango pala wewa pangina. Katika gerezi. Zemena nakauka. Oluguudo ina kauka tukulia de patrone eji. Ata wezi bera kosi kalubiriza bukalubiriza bantu. Muna mwaka parto mubere mo. Oli wa gamba sina mutwaro mujye yolo. Ensi je muri muna mukimanyo kwa
bugunji mulabire kumwe twalo chambo kwa kitwaro banange kitwaro chambo kitwaro nabwo atazili nako nsubiro tanzo kubana zo abantu apeke kitwaro mwe cheke ola bambuta ye kangula kangenda Kampala kunona sente bazizo kompomu twalo amutwalo gwafa kwa mutwalo kulugudo uko banange tuyambagane ekizibwe kiralanga ate kiri serious amazi mugasira National water musera amazi kibinyo enyanje eno gitotorodde wa umembe musera amasanyarazi nina mu mukubiye mwaka fananye 10 ni mujina emitomo nge mitwalo 10 te jimara wiki ii masanyarazi chikachi ke tukoje sago ba embo pimo kola china hii mwete musasura amazi na masanyarazi oba mu mukba mabbe kubanga ekizibiki soka wemo ekigwa Gata ba mubba. Bagala nkudu. Ochimanyi. Okabe la kusimu nga bakubieke bitano. Kingi. Teba bivulira. Bajabi ulira. Banange babadata. Yonenge babadata. Yogera kudata banange abantu babadata. Bagala. Ebi yengo expired. Chibamba. Chibamba mukageze chiroze babba. Babba sawa mukageze. Chibamba bali ndoje kobe jasimo. Kile kwa mchango na mamesaji. Babba sawa mukageze chiroze wadabati. Chibamba. Chibamba. Kingi Saha bwacho niye bwa studied divorce ya byayogerako byebizwe biri mu bana Uganda byebizwe biri mu buryo omu buri omu arumwa olwebizwe byenyine byayogerako amasanyaraze ga busere amazi ga busere ensine bange kutenzikiza nengo la mitita amasanyaraze gitambula noga twa kitabatapinga okubula omune olabera wetala ne yaka byayogera obira bange ya ebitali mu magezi nenga biri mu amagezi manji nyo gwa amasanyaraze gafe Lwaki buli watu simba omuntu gw'amasannyalaze tebateekawo n'ettaala ku muti okwo kwennyini ettaala n'eyaka abantu ne babeera nga bali bulungi nze kati nno King Saha byayogera ne president abantu byatugamba bino ne basajja beebuzaabuza fena alina okusitukiramu wulira ggwe wano basanga baye nga benjaga nga babakwata Era bidabo yindi baba kolega mirimu ibaina mirimu Era baina nakusanya kandi basanze banyanjaga kubanga ekidako bajja kujja baba yingirire Njaba kaga nabagamba te bali safe muzene nako Eh Baga kanzi bamba gamba te muri safe muzi nako Ne muna yongera ka bakumi Ati ko muzene safe Chechi kumi Bracho tambula kukukuta Akazinga kabaganga Eh osanga muzika osanga mukaganga ina basirikale ku gate aina mayembe aina katonda atanga achano nyana rubale chikukulembeze chikwe obuta wabulwa Mumaga mtu fukire ku mpaka na bikwate Ne chikwate chiema Ino generation indala Buda chikatumela mu revolution Mukirize muwebo ku magezi kendeze bei ya mazi Basirize bei ya masanyalazi tufa abantu abatebogera balwana kusasula bilu naye bafa ripoti z'abana tebazirina abana bawumulaga musibino gakyabanja buli kaweza batoka kusotinga mazina masanyalazi nalani lodi nama mara lodi bukendeze kulenti mwana kimungi kuno wavula bakayumba koli mukulu sabe mitwala atano ndaba yasema mitwala atano raja gale kumuga security ali lodi mukendeze kubei ye nyumba za mwe tukenda kuzilia mwana bali nabe mpya bali nabe mbiulezi family yoyo akatambulia mwe mirundi emeka Bagamba mubiwa ino Ezo, zitambulia mabeka matoka yabwe, obamu bamu mbele yabwe, zijazi bagoberera era ne mukira mga tukuje ko te mukisigaza naye nga te mu myaka gise tano kwani bali mnambi yule nsija ku kwazite mu pya bade ko ta ensonga za King Saha zinongamu muzuli ya bulungi ndoza aina obulumi bwali n'obulumi na watu bolina nange bwe nina afena obulumi bwe tulina fena tudaaga tukaba lwa ebyo binyini byali mu kwogerako ebimuluma nange bye binuma n'ebyo bikuluma fena bye bituluma abantu bali mu kubona abo Tukakulira kumwalo chikongo bakoja bange mubavu waziza Ogende chikongo laba abantu bafe abantu abantu welera bonna kati banaku Baba gobye mu mazi Nebatwalira ko ne bali Aba Naba fudde bangi Noga abaka mendu kuletere amanya kaba fudde mazi Zimanye bintu bintu mugaga mangira tokola nangambe kabe kwa tibimbo nangi wabuno Ni yogerere mu ni songezi mu
King Saha ndozo mulira obulumi bwalina bungi ate nga nawe bwolina nange bwe nina Uganda yonna bwe tulina buli omu alina obulumi obwo ffenna tulumwa bwe tutyo ffenna tuli mu kubonaabona olw'eggwanga lyaffe olw'abantu abatwesibako abatuwamba bawamba eggwanga lyaffe buli kimu baakibba bakiyita kyabwe baakifuula kyabwe gw'obonaabona mbonaabona oli abonaabona bye tukola byebiggwaawo kweganoga nti nsi ki yetubonyabonya obonyaabonya naye nga tulina okusitula eddoboozi yaffe buli omu beera kyagulanyi weeyo kati ne King Saha akyagulanyi weeyo enakawuka afuuse kyagulanyi weeyo naye eddoboozi alituuse naawe beera kyagulanyi we wammwe nange mbeere kyagulanyi we waffe bwe tunaakwataganya amaloboozi gaffe bwe gati nakyamala talina waatukwata ajja kuteekako njabala mbaagala nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako naye nga mukimanye nti eggwanga lyaffe okutereera tulina okukwasiza awamu tulina okuba n'olutalo ebitali bya kusaaga ebitali bya muzannyo tulina okwegobako babatamanya ngamba bano abaatuzinda bano babbi baffere bakumpanya bakuusa n'olwekyo tulina okulwana okula nga tubeegoberako ddala bagendere ddala wala sobole okufuna obukulembeze obufaayo eri abantu obukulembeze obwagala bannansi era obukulembeze obukola ebyo ebijuna bannayuganda omukama katonda bankuumire tujja kuba tuddamu batayimweraba